Kwa mkano wange andaba kurojo ya TV buno obote tuli mu Jinja Town nga tuva kule ya busoga wanu olunako olwalero eranga olunako olwalero kwa andaba kurojo ya TV buno obote kisera kino nga tuli ne president wa Uganda omulonde wa National Unity Platform olunako olwalero.
Ah, lo lugo.
Yes, I will be favored your TV music is a Kanveko Katono nyo nina kubanga nkomao. Yes, nina kubanga nkomao, kama music is a nina kwa goraba notification nina kubanga nkomao.